abatuleleza tagalo kubategeza ati wono bogenzo kubira ngabucha kumacha la haji bashere kazibwe mbazira amazopera ngavuddeyo nategeza na agama ati waluo abatamanya ngamba basobodde kubira ngayogeddeko bagambye ati bano basobodde kubira ngabesonseka kuchimanje chechimanyedwa ngacha Twitter nebajja bachinyagulula nebajja bawandike ebigambo ebigambiddwa kuba ati byono nyembera era enkambi ya haji sinonji nakamuna keddagala agamba ati abatamanya ngamba namaze banga dene ngabansojja omukutu gwangu wa Twitter namaze ogugajambula noguyingirira bawandise ebigambo ebigambiddwa kuba ati bisongovu tebibangawo. Abatuliza abagambiddwa okuba nti basobodde okwesonseka ekibanja ekimanyiddwa nga ekya Twitter ekya Haji Kazibwe Bashir Mbazira okuva mu Kawempe oluyi olwo. Bano basobodde okubeera nga bayingira kibanja kino ne bajja boogera ebigambo nga biraga nti enkwatagana ye ne principal w'ekibiina kya National Indie Platform nga boogera mu kifaananyi ne mu kibanja ekya Haji Kazibwe Bashir Mbazira. Bano abagala okuttatana erinnya lya Haji okubeera nga balimalawo maze ebbanga ddene nga bamulondoola n'okumulinnya akagere n'okulabika nti bamukyayisa buli wantu wonna. Abatuliza ku mukutu guno kigambiddwa okuba nti Twitter account eya Haji Kazibwe Mbazira ebadde maze ebbanga eriwera ng'eri silent tetatetasaako nnyo bubaka era ng'egambiddwa okuba nti ebadde etetambula bulungi naye nga weri ng'ekibanja kye nga munnamawulire ogwagamba nti mu kaseera kano waali ate ng'omubaka palamenti y'eggwanga Uganda wabula ekibanja kigenze okuzuukuka nga batamanya ng'amba bakiyingiridde dda bawandiisa ebisongovu biva kuno nakuli era sinnungi nakamuna akeddagala nti ate kwagala bawerekera kubanja kwongera okujabagira eya Bashir byongedde okujabagira gambe bigambiddwa okuba nti mukonjera bizima kati ne bituka ne mumbeere gambiddwa okuba nti yakwewogoma ebigambo bigambiddwa okuba nti ebigambo bino bikonjera ebizima kati ne byewogoma kigambiddwa okuba mu series of hard hitting to the disease kigambiddwa okuba nti abawandiika tebatudde n'akamuna akeddagala ne batogerera bino bakyawandiika jukira Haji agamba nti ekibanja bakinyaguludde ekibanja bakitute abatamanya ng'amba bakinyaguludde ekibanja bakibye cha Twitter basobodde kihakinga tekikyali mu ngalo z'ettaano Haji agamba nti nkola enteekateeka zonna okulabika nti mazze okulipootinga eri bakama baffe abatwala ekibanja kya Twitter munda mu ggwanga la America okubategeeza nti ekibanja kyange wala batamanya ng'amba bakiyingiridde boogera n'okuwandiika amafuukuule ebigambo byo si byange. Abatuliza emu ku bigambo ebigenze maaso n'okubeera nga bikyawuliddwa by'ebigambo ebigamba nti Haji Kazibwe mu linnya lw'entegeeza abawandiika mu linnya lye n'okulabika nti balittattana n'okulabika nti baliyonoona bongera okulabika nti bategeeza eggwanga nti balumiriza akulembera ekibiina kya National Unity Platform jukira bayiwandiikira mu kibanja ekya Haji Kazibwe bw'ogamba nti Haji yawandiika avuddeyo agamba nti bannange sinza abiwandiika ekibanja abasajja bakinyaguludde ekiri mu ngalo zange ttaano ndi mukulwana okulabika nti ekibanja kyange kikomawo gyeni. Abatuliriza mu bigambo ebigambiddwa okuba nti biri mu kwongera mu kaseera kano byongedde okulambulula eggwanga byongedde okulaga nti abawandiika tebatudde n'akamuna akeddagala bagamba nti Mwami Kyagulanyi Ssentamu bongedde okulabika nga bagamba nti akolera gavumenti y'eggwanga Uganda kakati nno by'ebigambo byagamba nti bino bigambo propaganda wedde emirimu by'ebigambo byagamba nti sibiriiko mukyana magulu ababikola bali mu kwonoona linnya lyange okuliteeka wansi ku ttaka. Abatuliza mu kisinziira kwemu message obubaka obugambiddwa okuba nti buwandiikiddwa mu kibanja kino nga si bulungi n'akamuna akeddagala nga bongedde okuttatana erinnya lya Haji Kazibwe Bashir Mbazira bongera okulaga nti banne abaka palamenti nga bali mu kkomera okuli Muhammad Segirinya Alan Sewanyana abagwa mitawaana era nga batyogerera bino basajja batu era nga Alan Sewanyana muliwadde nnyo ebitagambikako naye nga ali mu kkomera abamukutte abamusibye bakyaganya okubeera nga bamuta nankubadde nga kirambikiddwa bulungi okusinza ku Lord Mayor w'ekibuga kikolo Kampala ate nga munnamateeka agamba nti yagendako mu kkomera gye buvuddeko emabegaawo ng'embeera y'omubaka Alan Sewanyana sinnungi n'akamuna akeddagala asaanira okubeera nga munnaffe atwalibwa mu ddwaliro eddene agenda jjanjabwe abekkomera nga bakyasimba ennakakonko kakati nno mu bigambo ebiri ku kibanja kya Twitter ekya Haji Kazibwe byongedde okulambika bulungi n'okutulaga nti nga agamba nti Segirinya Alan Sewanyana bali mitawaana oluvannyuma lwa ddiiru gye baakola n'ekibiina ekiri mu buyinza ekya NRM n'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni
era nga bongera okulaga mu kibanja kino mbu abaka bano ababiri abali mu kkomera the two legislators bayingira diru ne Museveni ne baweebwa munnaffe assignment baweebwa eddimu naye mbu eddimu lino baalemerera okulabika nti balituukiriza bulungi naye ng'ate ssente z'omusajja mbu bamaze okubeera nga bazikwata kino kyanyiza nnyo mukulembeza eggwanga eweggwanga n'akabinja ke nkugamba ebigambo ebiri ku kibanja kya Twitter Haji byagamba nti abaye si byange n'akamunaka eddagala abatuliza ku mukutu guno ebigambo byagamba nti matugambuza gawadde emirimu bankonjera abatanjagaliza abatamanya ngamba abasobodde okuwamba ekibanja kyange bakiteeka mu nkwa bakitwala bwe nti abasajja bayingira mu deal n'amukulembeza eggwanga bayingira mu deal abagamba nti munkolere kino bamusuubiza nti tujja kubeera tukikola this is according to the fake account oba abo abayingiridde kibanja ky'omusajja information eno bagitimba ku kibanja kye abatuliriza ebigambo ebiwandiikiddwa ku kibanja kya Haji Kazi Bashir Mbasira byagenda maaso n'okubeera nga yesamula byagenda maaso n'okubeera nga yeegaana ng'agamba nti abaseddekezi abasobodde okubeera nga balumbagana n'okunyagulula ekibanja kino bongedde okulabika nti munnaffe bawandiika nga bagamba mu linnya lye nti abakulu bano abagambiddwa okuba nti bali mu kkomera babaka banne sente empitirivu bwe ziti ze baali bassa mu campaign era bwe batyo bagula ambulensi bagula ebyuma ebitagulika ebyamalwaliro nga bagamba nti balina sponsa okuva ebweru w'eggwanga Uganda newankubadde nga bano tebatudde abagambiddwa okuba nti bali mu kulabika nti boonoona erinnya lya Haji Kazibwe tebatudde n'akamonaako eddagala bongedde okulabika nti bawandiika nga balaga nti mwami Kyagulanyi bongedde okumulambika n'okumulaga nga bwali projekiti ya regime tegeeza kimu kiri mbuyinza nga bagamba nti projekiti eno okusinza ku kiwandiika kiri ku Twitter account ye nga biraga nti ono akulembeddwamu mwami Ojwek Lwabwogo ng'ayita mu ssaabawandiisi w'ekibiina kya NUP mwami David Lewis Lubongoya n'omukulu amanyiddwa nga Derrick Nyeko mwaka wa Makindye eyejini abatuliriza ebigambo bingi ebiwandiikibwa abagambiddwa okuba nti tebatudde n'akamunaka eddagala Haji avuddeyo ayogera agamba atya Haji Kazi Bashir Mbasira tatudde n'akamunaka eddagala ayongedde okubeera nga munnaffe avuddeyo mu kaseera kano era nga wuuno aliko kyagamba wagambye nti abo abayinza okubeera nga mu kaseera kano beefunyiridde okulabika nti erinnya lye balyonoona n'okulabika nti balisiiga ensiro mu mbeera efaanaganako bw'eti nsonga eno amaze okubeera nga munnaffe agigoberera mu buli mbeera yonna katubefune ebigambo bya Haji Kazi Bashir Mbasira ng'abitegeeza eggwanga Haji Kazi Bashir Mbasira nakusa mwezi li 17 mwezi gwa January omwaka 2022 olunaku lwajjo akaunti yange eya Twitter bagihakinze nabadde era nakati w'enkyali entebe mu lusirika lwa cabinet eya oludda oluvuganya government kusaba nga 8:00 n'ekitegeera nti akaunti yange eya Twitter ehakingiddwa etukola efforts ne ttiimu gye tulina okulaba nga tugeza okustoppinga abana kye bakola kusaba 2 ez'ekiro ne tulipootinga ku Twitter ne batutegeeza nti bajja kuba batuddamu kiyinza okuba nga ekyo si kyekikulu ennyo okuhakinga naye kisinga okubeera ekikulu era ekyennyamiza byebiboozibozi byebikyamu bwe bulimba kwe kusiga obukyayi yenge efubitizi ebikyagenda maaso n'okulabika nti ndo bisaasaanyizibwa abantu akabondo k'abantu ketonaba kubanga tutegeera nga basinzira ku Twitter account munnayuganda alaba nsaba byonna byonna byolaba ku Twitter account eyo eri wansi w'amannya ga Kazibwe Bashir Mbasira oba Mbasira Kazibwe be disregarding temuli kituufu na kimu ku byonna era sinze avunaanyizibwa ku ebyo ebyateekeddwawo we twogerera maze okukwatagana ne ttiimu tugenda kuba nga tutegeeza ekitongole ekivunaanyizibwa ku y'empuliziganya n'ebikutu emirala gyonna okulaba nga tunoonyereza abayinza okuba nga bahakinze akawunti yange eno byonna ebisaasaanyizibwa ku mukutu guno gwa Twitter si byange sibimanyi mbiraba bulabi nga naye bw'obiraba
chikolo kulongosa mongeri okuzobuja ekifananyi kyabwe eri abo abadde beerumaaluma mu bitundu bye Busoga era ng'empagi ttaano namba ezibadde ngundiivu mu Busoga mu NUP zimaze okubeera nga zigobeddwa ziri bbali kakati nno tebinnaggwa tebiri Busoga wokka abakulu mu kibiina munda bagamba nti ne mu Buganda tujja buli lujoni yonna tujja abatakoze bulungi abatakoledde bantu oboolyawo abo abalimira bannaabwe empindi abateekawo embeera okuyuzayuza ekibiina tujja oti nno n'owulira embaga abatuuliriza 94.1 FM abaagala ebifo bajja nsobola okulabika nti beesobolayo naye baba batandikidde mu gia nnene kandabe mwannaffe